Museveni balabudde yandifanga Gaddafi bwategendereze atenga gwo omuliro gufuse omuliro mu masomero nako olwaleero amasomero abiri ge gakutte omuliro birindireko mu maasawo abantu basatu bebafiridde mu kabenje olunaku olwaleero atenga ye desire luzinda finally akigadde wuno omusajja eyanywedde omwenge nga yeepika bw'atyo n'amala n'afa byonna mbikuletedde ago n'agasinga kawogoba olindira ku Asha Media yugi kwa leto setu kangenda kubanga mbikutu sako vyo na moji ya baleko oje mtu siza kingalu na kurale wakansu videnti biwa tamboli demali dadi sana mwine subscribinga omulimu okola gwamba nyo onyini tala ategwe na wena laba video ziza fe ugwa singa mchintu chino tewe na vila okukona kukadako sabaya kufuna notifications buliwense kayo video mpia gwe na tanawa gena maso oberenga te otuwega tako okona bukonyi kuchigambeche chole ngela mukala ARA televu ogenda kubanga otuwega seko galero nga tandise no mchalo yogwole ngela kuskriniwa manyiki duanga onalebo na mitawe Joan woman MP Saka district munange omuchalo oyo abadde alina ekiteeso kye ekyalese mu paliamenti olunaku olwaleero nga sala gavumenti eyongere ku basomesa wali mu Masaka district nga gamba nti batono tebamala ate abaana bangi nnyo naye munange omuchalo ono oluzungu lumulemeredde bwato natandika okunanagira bo ba social media abaana bana bawangala ku social media olulabya akatambi kano batandikiddewo okumumukinga bammemba ba paliamenti yabo betwalonda omuntu atasobola nakuteekayo kiteeso mu zungu chitesebweko banji buli omu ayogedde bubwe ku katambi kano ngenda kubanga batera ko omukyalo ono mulabenga bwe bigenze kadda chike mukomo tweyongere yo na malala and the public service to recruitment, I request the minister of education honorable member and the house. So, right honourable speaker, my players, I request the Minister of Education and the public service to give the seat to school. The school was opened. Right honourable Prime Minister. Eyo nga tuvuddeyo ate ye tycoon Lwasa Emmanuel munange agava mu nkubo galaga nti muyii mulwadde nnyo alina kasero gye yaweereddwa ekitanda kubigambibwa nti alina ekirwadde ekya typhoid munange kimubala embirizi egowe n'asobodde osobola okuyitayo mu ddwaliro n'omukeberako omusajja wattu nakasero hospital gyali egyali mu kupookyeza n'obulwadde kibi nnyo bambi katukwagalize okuwona okwamangu Lwasa. Atenga ye omuyimbi Roden Wai kabako amasanyu gajula kumutanti polisi ekiriza ekivulu kye okubeera yo munange mabegao omwami ono yavaayo nategeeza nga bwagenda okubeera n'ekivulu nga 21st ne 22nd omwezi ogwa August naye munange polisi yavaayo netutegeeza nga omwami ono bwatajja kuholdinga ekivulu kino kubanga tanaba kutuukiriza bisaanyizo polisi ibyeyagala naye onakolayo munange baamukiriza era ekivulu kino kyakubeera ku Jogis Bar wali wakiso bulenga era wamu n'emitiana abanna mitiana wamu ne banna wakiso omulindirire omwami Roden Wai kabakwante polisi emaze okumukirya linga buli kimu malidadi atenga yesenkagale w'ekibiina kya DP omwami Nobert Mao munange avuddeyo onokolero n'ayanukula abo bonna bonna abagamba mbu ekibiina kino ekito ekya National Unity Platform kyabasingidde wala okubeeranga ekyatulaze wawe kigenda okusimba amakanda ekizimbe gagadde avuddeyo n'agamba nti mulekerawo okuba mokinga kubanga ekibiina kyabwe kya DP kiyina poloti eziwerera ddala bbiri era nga poloti emu eryawo ku luguudo lw'abalituma endala esangibwawo okuliraana olubiri emengo agambye nti bali mu nteekateeka ezimba ekizimbe gagadde ekitamanyi ekyo Robert Kyagulanyi kyayanjulidde ekibiina kye agambye mulekerawo okwogera byemutamanyi ebyanjwanjwa atengayo kkooti egobya omusango ogwawabirwa munnakibiina kya NUP omukyala Harriet Nakwede ngawakanya obuwanguzi bwa munnakibiina kya NRM Andrew Mwonge okulondebwa ku bwassentebe bwa district ye Kayunga okudda mu kifo kya Fefe Kaserubogo essaawa zino omugenzi munange kkooti erangiridde munnakibiina kya NRM Andrew Mwonge nga omuwanguzi era eyo nga tuvuddeyo munange agava mu kubogalaga nti omuyimbi Karo Kasita yagobye dda maneja we ba
afunye mu butakanya manager ono habadde managing Joram Rukisa munange mbu abadde tamusasula bulungi sente ze na salao amufumule afune manager omupya bwe banakanya obulungi atenga ye yaliko blog ashibanga kato munange ebiseera ebyo yali yakikuba nnyo era bwe batyo na sale diro na ava mu NUP na joininga NRM ngagenze okwefunira ku musimbi ogutokomoka ngabasinga obungi bwe bagamba mbwe kibatwala mu NRM naye munange kafana nyako olunaku olwejjo kasasa nnyo social media nga bagamba mbu onalabika yafuuka bano bakazanyiikirizi abasanyusa abaana abamu ne bagamba mbu bamulengerako okugaza landi awo era atunda nga tokwegamba ensi bwetyo eyo gye yamutwala takyalabika ate nga ye omwami Mukeshi Shukal ono nga yavuganyako ku bwannakawa West wamu n'omwami Joel Ssenyonyi era ng'ono speaker w'ekibiina kya National Platform munnange olunaku olwaleero omwami ono kkooti emusindikidde ekibaluwa kibakuntumye ajje anyonyole ensonga lwaki alemereddwa okusasula obukadde 73 kkooti we yamulagira awe omwami Joel Ssenyonyi nga amaze okumuwangula omusango gwe yawaabwa mu kkooti munnange ebi bye birabika bibijjidde ddala kubanga bamugambe ayanguweko bunnambiro nga kkooti tennaba kusalawo Eyo nga tuvuddeyo ye omuyimbi wa Fedeza ya Luzinda wamu ne gospel artist Levickson munnango olunaku olwejjo baakigadde nga bw'obalengera awo mu kavidiyo munnango okukyala kuno kwabadde very very secret era nga Desire yatu Levickson walimu bakadde be namwanjulayo nga omwami we naye social media olunaku olwejjo yakutte omuliro nga bagamba Desire lwaki wakkiriza okutwala omulenzi omuto mu bakadde bo Levickson lwaki wawasiza mama wakwegamba buli omu ayogera chiche na ye fewano kwa social media katubagalize obufumbo obulungi eyo nga tuvuddeyo getuina olu na kora lero agenda ko munnange buli omu asabe mu dini ye asabire obubenje obususe mu ggwanga lyatu Uganda olunaku teluziba nga tetufunye yohu afiridde mu kabenje olunaku olwa lero abantu basatu bebafiridde mu kabenje Akagudde ekakira mu jinja boda boda ebadde eva nakoma mu district ye Bugiri era bwetyo nga edda mukono munnange tomereganye ne motoka bonna ne bafirawo tewali awonye kitalo nnyo onyini ddala bambi omukama abagumye emyoyo mwena abaviriddwako abantu bamwe mu kabenje kano mu ngeri yemu eyo abatuuze b'ennakawa munnange baguddemu ekikangabwa olunaku olwaleero oluvannyuma lw'omuvubuka okuvaayo okwewagana agamba nti ye asobola okumalawo eccupa za tolelo eziwerera ddala 5 mbu ye azinywa n'azikuba wali n'abeera nga atayina ekyabaddeko olwo abatuuze munnange ne beesonda ne bamugulira eccupa eziwerera ddala 5 ez'omwenge guno ogwa tolelo munnange omuvubuka ono Ibulayimu Nakatulichi abadde ayina emyaka 21 olumaze kuzimalawo bwatyo nagweri inafa kitalo nnyo nnyini ddala leso nkijoyiga mu mbeera eno bweti tewe atenga gwo omuliro gufuuse omuliro mu masomero ga Uganda munnange omuliro omulala ogutanategerekeka waje guvudde gusaanyizaawo ebintu bya bukadde na bukadde mu laboratory y'essomero lya Lantonde Senior Secondary School Kasambya gukutte ku ssaawa wonga 10 ng'obudde busaasaana okusinziira ku basirikale abakuuma essomero lino bategeezezza nti baliko abantu ababiri be balabye nga beesogga essomero lino naye tebamanyi waawe bakutte ng'omuliro guno gumaze okwata laboratory eno naye nga yo poliisi yatandise dda okunoonyereza kiki ekiviiriddeko omuliro guno okukwata laboratory kibinyo nnyini ddala bambi nga tuvuddeyo ye omuvubuka oyo gw'olengera ku screen yo amanyikiddwa nga Swag Nation munnange oluvannyuma lwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu okuvaayo okumulagala bwe batyo n'asanyuka nnyo omuvubuka ono yakoze video nga akaba n'agamba yani okumakinga President Kyagulanyi happy anti munnange abasinga obungi bamuyita president waabwe ngenda kubanga abaterako ka video kano nkomewo tweyongereyo naga Yoweri Kaguta Museveni nga bamulabula nga babi ne president wange bombi bakutte essimu bali mu kuseka naye gw'omanyi kye bayita okusesa Kyagulanyi mu bino ebiseera ebiri mu bino ebiseera abantu bwe bamuli obubimbu simanya yagenze kuwuga simanya yagenze kukola kimbu ate kakati ali muki simanya biki alina stressi ng'omuntu naye mwana vidiyo yange neemusanyusa naye mwe kyemumanyi mu okusanyusa Kyagulanyi Ssentamu na kukaba mwana Oh my God. Now, me, I should have shot.
Mwana munasonyi wa babuladi bange naye. Atenga bo abakuggu balabudde President Yoweri Kaguta Museveni nti bw'ategendereze yandifanga Gaddafi kubanga ensi Libya nayo yatandika bwetyo mu bintu by'ebbula ly'amafuta era nga buli kaseera erinnya n'erinnya oluvannyuma Gaddafi bwatyo nga alugendeddemu. Ngenda kubanga mbalekerako omwami ono alina wino lwaki President Museveni yandifanga Gaddafi. Tusinkane mu video eddako. Bye bye. Mwai. President Museveni wandifuna ebizibu olw'ebbeeyi y'amafuta. Wumuza uli choliko President Museveni soko kore ku mafuta. Esizo na amafuta jegazenga gari nyaburi nyanga tegaka ateko speed zibadde n'ekigende ero choku jomu kule embeze mboyinza. Botuno olira Libya, botuno olira Egypt, botuno olira Sudani. Amafuta gega soso kuwete ebizibu. Gagali nya tegaka. Negavira kwa buli kimu okulinya. Abantu nebezula. Nga tebacha ina chakulia. President Museveni. Obusundire obutono obugaddewo. Wetuagere lorwaira amafuta gasuze kukakaga bitano. Prime Minister ayogera juzi. Tewona ita na mwezi. Na agama di amafuta gali nye chitufu. Na hete gajia kusukanku mitano. Wetuogere lagari kakaga bitano. President Museveni labira wala. Na yoi nizo kwe jusa. Oyinzo kwe unya. Nkubulira. Oyinzo kwe unya. Bampita Godfather, baminista bonna soko waleke, kucha mafuta, baje kumu ni mogweko lele. Na yeze wemba andava, mwoze projekti wani nyumie, ake nyumie, vision 2040, yani kumambigambo, kola kumafuta.